then the grace ekyokusoma bayibuli of reading the ekyokutegeera Bible, ekigambo of understanding your okubeera word, n'enkolagana being with the n'omwoyo fellowship omutukuvu of the Holy Spirit, bakulaakulane and they prosper areas zonna. in all areas. njogera eri abo I speak to be those baayogera that were bwe spoken tebali about, wassa that they shall bwe never marry, they tebalifumbirwa shall never get married. ekikoligo ekyo That yoke ekya isimayiri of Ismail, kikutuke it is breaking olwaleero today. mu kifo kino. In this place, abantu bafumbirwe, people will marry, abantu bawase, people will get abantu married, abatuufu the right partners ab'amagenda. of their destinies. nyongera okulagula I speak and eri prophesy destinies to the destinies, zonna ezibadde those that have been frustrated, frustrated, discouraged, nga ziwaddemu amaanyi, buried, nga zibadde to zazikirwa resurrect. I okuzuukira. speak Njogera the power amaanyi of resurrection. ag'okuzuukira. I water down, Nteeka wansi, nteeka wansi that spirit, omwoyo ogwo, the chigoddess, katonda ekyo, the chigoddess kinaabakyala ekyo that has been worshipped, ekibadde the so-called kisinzibwa, Mother Earth. ekyo kye bayita kimother earth, It is releasing kisumulula the lights, obukitangaala, blood, omusaayi, the lights, obulamu, the destinies, amagenda, the souls emyoyo of the chosen ones. ez'abo abalonde ba We Mukama. pray Tusaba that Israel Isirayiri will be delivered egenda from kusumululwa this spirit okuva mu mwoyo in the name guno of mu Jesus, linnya lya Yesu, from the world okuva mu nsi and the worldly systems. n'ensi n'enkola yazo. May the Lord Ne Katonda, visit akatonda every kyalire family buli family in Chibuli, mu Kibuli, in Kampala, mu Kampala, in Israel, mu Isirayiri, in America, mu Amerika the entire globe. n'ensi yonna. May every soul Buli mwoyo be visited by gukyalibwe the Holy Spirit. olw'omwoyo omutukuvu, By the Holy Spirit. olw'omwoyo omutukuvu. The Holy Spirit is a power, Omwoyo omutukuvu maanyi, is a force, ye maanyi, is a wind mbuyaga that we can't see, gy'otasobola kulaba, but yet it is real. naye ate nga It waddala is living, a person. muntu. Praise the Lord. Amen. Let's clap for the Holy Spirit. Tukubire omwoyo omutukuvu mu ngalo. In Jesus' name. Clap for the worship team. Tukubireko ne worship team mu ngalo. Thank you. Mwebale nnyo, Thank you. Thank you. mwebale nnyo. Please have your seats. Musobola okwetuulirako. Thank you for coming. Mwebale kujja. It was the second half of the year. Ekitundu ekyokubiri eky'omwaka We are climaxing it, tunaatera okituuka ku ntikko, but I see it is ending in power. naye nze ndaba kigenda kuggwako n'amaanyi. So we have enough power to go on Tulina amaanyi agamala okweyongerayo and fulfill our purpose n'okutuukiriza ekigendererwa kyaffe as a nation. ng'eggwanga. Nothing will fail us. Tewali kigenda tulemerera, Nothing will stand in our way. tewali kigenda yimirira mu kkubo lyaffe. No one will be able Teri ajja kusobola to refute us okutulemesa to do what we are supposed to do okukola ekyo kye tulina okukola as a nation. ng'eggwanga. I continue to remind us Nyongera okutwejjukiza that the reason we are living is Christ. ensonga lwaki tuli balamu ye Kristo. He's the one who gives us life, Oyo yekka yatuwa obulamu and He is our King. ate nga ye kabaka waffe, But we need revival. naye ate twetaaga okuzzibwa obujja. Much as we are appointed Yadde nga twalondebwa by God Katonda to take revival to the nations, okutwala okuzzibwa obujja mu mawanga we gonna, ourselves naffe bennyini need strength. twetaaga amaanyi, We need more power twetaagira ddala amaanyi to amangi do it okukikola God's way. mu ngeri ya Katonda. Praise the name of the Lord. Amen. You remember when the year was beginning, Tujjukira omwaka we gwali nga gutandika, we talked about the vision, twayogera ku kwolesebwa, and not only the vision of greater works, si kwolesebwa kuko ng'okw'ekkanisa, but the vision as a nation, naye okwolesebwa ng'eggwanga lyonna, which is very important. ate Like nga kye kisinga obukulu. every Ugandan, Buli munnayuganda, even if you are not you are not Ugandan by birth, but you're n'oba nga Ugandan tebaakuzaalira mu Uganda naye nga ne weesanga by ng'oli mu Uganda, descent, oba wajja n'okyala ne weesanga mu Uganda, by citizenship, oba nga wafuna bwetwaze, or by birth, oba baakuzaalirayo, as long as you are here, oba kassa ng'oli mu Uganda, you can't escape that anointing. tosobola kudduka mafuta ago. And the Bible says Era Bayibuli egamba that with knowledge the righteous are delivered. nti mu kumanya
abatuukirivu basumululwa. That's Proverbs 11, Ngero 11 verse 9. olw'omwenda. Yeah. So we are going to remind us of the vision of the nation Tugenda kwejjukiza ku kwolesebwa kw'eggwanga and what God expects of us. n'eki Katonda ky'atusuubiramu. Now, especially with the people who are on this hill, Okusingira ddala ffe abali ku kasozi kano. The hill which was known for. It has to change. Even in the Google map, it is green. It is marked green. Ne ku maapu ya Google kasangayo nga kaliko kiragala baakamakinga n'ekiragala. And they are claiming it. Era baagala keddiza It also. Is here as well. Bali kuno. So very serious, very focused. They are serious and focused. And they are determined. Ate nga bamaliridde. Recently I've been seeing in every like all the WhatsApp I get on there is a certain channel. They are swearing Ku mikutu gya WhatsApp gye mbadde nfuna mbadde ndaba nga balayira that by hook or crook nti oba kika kibe ki every family, every nation, buli family, buli everywhere ggwanga, buli omu, buli wamu has to convert to it. alina okudda asale adde. And they said that they're going to do it by sword. Era ne bagamba bagenda kikola na kifuba Sword. n'ekitala. Bo bamanyi inside. You have just heard already Okiwuliddeko naawe that now the Sharia law is penetrating nti Sharia law etandise okuyingira, it's penetrating the constitution of Uganda. etandise okuyingira mu mateeka agafuga Uganda. And recently it was confirmed Emabegako kyakakasibwa that Uganda nti Uganda officially mu butongole we are polygamous nation. tuli ggwanga ery'abantu abakyala abangi. Kyatongozeddwa mu mateeka. They put it in law now. It's Eh. confirmed. Kakati that is against family. Ekyo kiba kirwanyisa family. And where we are going, Era gye tulaga it is the family that will build the proper nation. family yeeyina okuzimba Proper eggwanga eddungi. proper citizens Okuzimba obutuuzi obulungi must come from a family with one wife, bulina okuva mu family nga mukyala omu n'omwami omu, where all confusion is coming from and bloodshed, anger, obutabanguko n'okuyiwa omusaayi n'obusungu gye biva, resentment, okukyawagana, unforgiveness, obutasonyiwa. the pain that people are going through, it is because of family. Obulamu bwonna abantu bwe bayitamu biviira ddala ku family. When the families are broken, Families bwe ziba nga zimenyesemenyese, there is as if there is no future for those children unless God comes in. waba tewali future okuggyako nga Katonda azze n'ayingira mu ezo ensonga ya family. And if God is to come in, Era Katonda wabanga wakuziyingiramu, His laws ate amateeka ge and His word n'ekigambo kye must be read and implemented. birina okusomebwa ate ne biteekebwa mu nkola. And it should be that the king Kirina okubeera nti kabaka has knowledge alina okumanya about the kingdom of God, ku by'obwakabaka bwa Katonda, and the king era kabaka oyo has to have to know God's agenda alina okumanya Katonda ky'ayagala okukolebwa, and move the nation into God's direction. era atambuze eggwanga ng'atambulira nga Katonda w'alyagala. Now, if you do not know Kati oba nga tokimanyi, this nation Uganda, eggwanga lino Uganda, according to what God has been speaking okusinziira ku Katonda ky'abadde ayogera and the prophecies that we've been getting, n'obunabbi bwe tubadde nga tufuna, you know, prophecy is light in the dark, obunabbi kye kitangaala mu kizikiza, and prophecy gives us a direction, era obunabbi butuwa ekkubo ery'okukwata, and it keeps us on vision. era bitubeeza ku kwolesebwa. Proverbs 29
ngero 29 tugenda kukomawo wali ku 11:9. we shall come back to 11:9 Proverbs. That nation that scripture, what scripture did I say? 29 Proverbs. 29:18 Proverbs. tuli mu ngero 29:11. ngero 29:11. Omusirusiru ayatula obusungu bwe bwonna, naye omuntu ow'amagezi abuziyiza n'abukkakkanya. Nga si kye njagala ekyo. Njagala eri without vision the nation perishes. Is it 28? 28:19. 29:18. yeeyo naye nga sikiwulidde bwe kijja kivaayo bulungi. Translation kye. I told you 29:18. Yeah, but ngero sisobola keerabira 29:11. I can never forget that. Seviki go somye obi. Eri o mixtaking ze 11 eri yenabadde mbagambye naye 29:18. engero 29:18. Awatali kwolesebwa abantu basuula okuziyizibwa, naye akwata amateeka alina omukisa. Wow. So ekitegeeza eggwanga okuweebwa omukisa kwekwata amateeka. For the country to be blessed, it is when they keep the law. Mateeka ki? Amateeka ga Mukama. The laws of God. Gano ge mateeka ga Mukama. The Bible is the law of God. Twali tugalayira ng'eggwanga ndaba tukozesa Bayibuli naye ate ne tukola otherwise. We use the Bible to swear, but we do otherwise. Ekiri wano kigamba justice and peace. What is here speaks of justice, n'emirembe, and truth. n'amazima. Naye ate mu courts of law injustice eyitiridde. Naye ate mu makooti obwenkanya tebuliimu. Sharia law is about injustice. Sharia leeta obutali bwenkanya. Praise the Lord. Amen. Yakuyiwa musaayi. It is shedding blood. Katonda yagaana okuyiwa musaayi. God refused shedding blood. So kati omwoyo gwa Isimayiri guno Now the spirit of Ishmael, togwogera nga mbuno. Kati bwenjogera ogwa Isimayiri tutegeera. when I speak of that spirit, we understand. Kati akasozi ke tuliko The hill we are on, emisingi gyako its foundations, y'okunyweza kabuli kitegeeza they shed blood to be established. Kabuli means the graves, ekifo eky'entaana. the place of tombs. Kakati bwe bagiyita kibuli, Now Chibuli, kibuli from kabuli. it came from Kabuli. Nabuuzaako history wa kibuli I asked about the nkambuulira. history of Chibuli and they told me So mbu magombe it means the graveyards. ani afugirira emagombe? Who heads the heads? Ani? Kati Katonda waabo y'ani? Now their God, who is he? Naye waliwo toggwamu maanyi kubanga Don't be discouraged because Revelation 2:13 Kubikulirwa 2:13, eyogera etya? how does it speak? Kubikulirwa 2:13. Nti mmanyi gy'otuula awali entebe ey'obwakabaka eya Sitaani, era okwata erinnya lyange, so teweegaana kukkiriza kwange, era ne mu nnaku za Antipa omujulirwa wange, omusajja wange omwesigwa, eyattirwa ewammwe, Sitaani w'atuula. Naye nnina ensonga ku Sitaani wakola ki? Watuula. Kibuli kitegeeza ki? Sitaani watuula. Kibuli kitegeeza ki? Sitaani Kyogere watuula. bulungi. Kibuli kitegeeza ki? Sitaani watuula. Kyekyo. That is it. Kati tuli ludda wa? Where are we? Naye atugambye atya? But how does he say? Abadde takimanyi kye kitegeeza. Whoever didn't know what it meant. Ate kigendera ddala wala eri yonna yonna. And it goes beyond. So Olw'ekumi naye nina ensonga ku ggwe si nnyingi, kubanga olina eyo abakwata okuyigiriza kwa Balamu, eyayigiriza Balaki okuteeka enkonge mu maaso g'abaana ba Isirayiri. gye tubeera bakola ki? Batuteerayo enkonge. Gye tubeera bateekayo ki? Enkonge. Ffe abalonde batuteerayo enkonge. We the chosen, they put stumbling blocks. Oba okimanyi oba tokimanyi, Whether you know it or not, tuli mu lutalo, we are at war. tulina okusimbuliza enkonge. We have to remove the roadblocks.
naye nina ensonga ku ggwe si nnyingi kubanga olina eyo abakwata okuyigiriza kwa Balamu eyayigiriza Balaki okuteeka enkonge mu maaso g'abaana ba Isirayiri okulya ebyaweebwa eri ebifaananyi n'okwenda. 15 Era naawe bw'otyo olina abakwata okuyigiriza kwa Banikolayiti. Sooka olindeko bannange wano nga bali ebintu babiriisa buli omu ate kuweereza omu yaloota avuga ennyama eyo n'emmere eyo babaliisa so gye tubeera balyako ne kubaki otyo. Era naawe bw'otyo olina abakwata okuyigiriza kw'Abanikolayiti. Kale weenenye naawe, naye bw'otalyenenya njija gy'oli mangu. Okay, olaba solution gye batuwadde kwenenya. It is repentance. Kazi bangamba mu nyako bakita kwetiisa. Kwetiisa tukole ki? Repentance. Let us repent. Twemenye. Let us repent. Praise the Lord. Amen. Mukama ye atuwadde solution n'agamba God has nti given us a solution that I know. era ndaba nti we muli wazibu. And I see where you dwell. It is very Yensonga difficult. lwaki abantu omwoyo gw'obujeemu That is why the spirit of rebellion. ne mu kkanisa. People are rebellious even in church. Olaba bw'obadde ojeemu omanye ekyokukola naye tokikola. You see how you disobey to do what you're supposed to Mu do. kifo ky'okubeera mu kifo Katonda w'akwagala weenenye Instead of being in the place God wants you to be and repent, twenenye tumenye ekyoto. we repent and break all altars. Ogenda ku Liberty osobole okusula ng'okuba ekikiri. But you're going to Liberty to spend the entire night dancing. Praise the Lord. Amen. Kyokka nga gwe obeera kuno. And you stay in Chibuli. Mukama gamba neighbor nti Mukama akulinako ensonga. Tell your neighbor God has a reason. Akulinako ensonga. God has a reason on you. Nedda si reason just Purpose. akunenya. God is accusing you for not doing what you're supposed to do. Akunenya. Amen. Kubanga obadde teweenenya. You've not been repenting. Kadde mwako. Olw'e-16 Kale weenenye naye bw'otalyenenya Otyo. nzija gy'oli mangu. Otyo. Kakati Mukama bw'aba ajja mu kibuli If he's coming in Chibuli, agenda kujjira abalonde. he's going to come for the chosen. Naye ekirungi nze kye mwagalako Mukama But one thing I love about God, atuwa okusalawo. he gives us a decision. Atugambye weenenye. He says repent. N'akugamba naye But bw'otolyenenya if you don't repent, ajja gy'oli. he comes to you. Bw'aba anenya akasozi emisingi gy'akasozi n'ababikola. If he blames the hill and its foundation and the people that do it, making sure nti naawe tebakunenyeza. make sure you're not blamed together with them. Praise the Lord. Amen. Bwe bw'oteenenya If you don't repent, judgment ejja. judgment is Ate coming essaawa y'eno. and the time is now. Kale weenenye naye bw'otalyenenya njija gy'oli mangu era ndirwana nabo n'ekitala eky'omu kamwa kange. Alina okutwawulire omwoyo ky'agamba ekkanisa. Awangula ndimuwa ku mmaano eyakwekebwa era ndimuwa ejjinja ejjeru, era ku jjinja kuwandiikiddwako erinnya eriggya omuntu yenna ly'atamanyi wabula aweebwa. Sooka olindeko. Kwata ku matu gano. Hold your ears. Gamba gwe amatu gange ag'omwoyo. Tell you my inner ears. Ddayo owulirize Mukama. Go back to listen to the voice of God. Ddayo owulirize Mukama wano ku Kibuli. Go back and listen to God here in Chibuli. Weenenye olw'ebyo ebigenda mu maaso mu Kibuli. Repent for whatever is happening in Chibuli Ate okole ky'olina okukola. and do what you're supposed to do. Osule ekyoto kya And break the altars, osule ekyoto kya Lucifer. the altars of Lucifer, Osule ekyoto kya Setaani. the altars of Satan. Yogera Speak to your ears. n'amatugo.
amatu ag'omwoyo nze lumu mukama The spiritual yandagako ears. One time God told me mbu nga nina wakisi mu matu that I had wax in my ears, n'engula bubads okugasokoola but I bought buds to clean them. naye mukama ng'agezako kuŋŋamba olina amatu naye towulira. But God was saying, you have ears, but you don't listen. tusooke twenenyeeko ng'ab'ekibuli. Let us first repent as people that live in Chibuli. oba obeera kuno oba osabira wano Whether you pray from here or live the here, mere fact nti ojja kasozi kano mukama alina or kyakwagaza once you come to this hill, God wants you to do something about it. emirimu eminene gy'olina okukola The greater works you're supposed to do, mbu kwe kukuba sitaani that is to beat Satan, kwe kumenya namulondo ya to sitaani break the altars of Satan, namulondo y'emagombe the thrones of heads, ozimbe namulondo ya and mukama build the throne of God. era olina okubeera ku kyoto You have to be on the altar okukola ekigwanidde to do what you're supposed to do. yogera ne mukama yogera ne Speak to mukama God yogera naawe yogere kati Speak to yourself, to your oyogere soul, n'amatuugo and speak to your ears. gagambe erekerawo okujeema Tell them to stop being kati rebellious. kwata ku mutima gwo Touch your heart. gwogere yogera nagwo Speak to your heart. waliwo omuweereza yafunye There is a ekirooto minister who got a dream. ne bamugamba mbuno mbu tukwate ku bitundu byaffe byonna They naddala say that we hold all our body parts mbu byonna tubisabire and let us pray for them. oka okwate ku mutwe gwo First hold your head. yogera n'emmeeme eyo Speak to your soul. buli kimu nosooka kwenenya First repent about wenenye everything. olw'emmeeme eyo gyebadde Repent ewabidde where your soul had gone. ebadde erowooza ebitali mu It has katonda been thinking ungodly emmeeme things. eyo ebadde yaseseetuka Your soul had been misplaced. ebadde tekola terowooza bulungi It has not been thinking right. ebadde yejja ku katonda It took itself away from God. Aha. kati giwongeeyo giragire Dedicate it and order it. giragire emmeeme eyo Order your soul okuddayo okusoma ekigambo kya to go katonda back to reading the word of God, okulowooza n'okufumiitiriza to think and meditate ku bya katonda on godly things. kakati kwata ku bikowekoowe bino Hold your ebikowekoowe bino bino byebikowekoowe this one I'm saying this one eyebrows. eyebrows Speak to your eyebrows. speak to your eyebrows obadde wenna owanika ebikowekoowe You've byo been lifting your eyebrows ng'ojeemera mukama when you're rebellious to God. ng'ate birina kubeera nga bya mugaso Instead of making them useful, nga bikkakkana wansi w'omukono gwa mukama w'eddoboozi lya katonda being submissive unto the hand of God. aha kati weenenye olw'amaaso gano Repent for your eyes. gabadde galaba bubi They have been seeing nga wrongly. tegalaba bya They katonda have not been seeing nga godly things. weerowoozaako bubi You only think the worst. olowooza ku kulemererwa You think of failure. tolowooza nga katonda You bw'ayagala don't think as God amaaso thinks. gawe gabadde gatasoma kigambo Where your eyes have not been reading the Bible, ng'olaba bitaliimu you only see things that are not worthy. kati gawongeyo Dedicate them. gawongeyo mu maaso ga Dedicate your Mukama. eyes before God. aha galabe ebi nga katonda Let bwa them see as God sees. amaaso ag'omwoyo The spiritual eyes, galina okubeera nga gafunctioninga they have to function. sabira wenenye ennyindo eno Repent for your nose. ebadde esika omukka ogutali mulungi It has been breathing unclean breath. ate buli byobadde oyingiza Whatever you've been taking in, bikuwa obulamu oba bikutta it either gives you life or kills you. kaakati wenenye Repent for your nose, olw'omukka omubi for the bad breath gw'obadde oyingiza that you took in, gw'obadde ossa that you breathed amanyi out. yatuwa okusalawo He gave us a decision. aha kati yogera Speak to n'onyindo your nose. kati etandika oyingiza omukka Start to breathe in era nga bw'ogisabira ennyindo as you pray for it. sikayingiza omwoyo omutukuvu Breathe in the Holy Spirit. yingiza omwoyo omutukuvu Breathe in the Holy Spirit. aha sabira akamwako Pray for your mouth. bayibuli eyogera The Bible says obulamu n'okufa that life and death, eri mu kamwako it is on your lips. ate bayibuli etugambye And the Bible has told nti us olwaleero that today, salawo osalawo decide ani gw'onooweereza who you shall serve, ate salawo and decide okwogera ebirungi to speak good. akamwako weenenye olugambo Repent for gossip. weenenye by'oyogedde Repent for the things that you've ebibadde spoken bikolima that have been ebibadde curses, bitazimba that have ggwanga not been building the ebibadde nation, bitazimba kibuli that have not been building nga Chibuli. bikolimira kibuli You only curse nga Chibuli, bikolimira ekibuga cursing the city, ku lw'abakabona for the priests. ekibuga kyonooneka The country can go n'ettaka ne astray, ligaana okuwa amaanyi and the abantu land will refuse to give power to its people. aha kaakati sabira amatu
Pray for your ears. akamwango kawonzeeyo okwogera ebirungi katusabire amatu You've dedicated the mouth to speak good. Pray wenenye for your byobadde ears. owuliriza Repent for whatever you've been hearing, byobadde oyingiza whatever you've been taking in ebikuleetedde okusalawo obubi that made you to decide wrongly. kaakati amatu gawongeyo Dedicate your ears ewa mukama to God. gagambe wulirizanga Tell ebirungi them to listen to God. kaakati wenenye ebibegabega Repent for your shoulders. ebibegabega Your shoulders. gwe kabaka kwatuula That is where the king sits. obwakabaka bwe kwe butuula His kingdom sits. wenenye bye wasikira Repent what you bwe inherited babeera bakusikiza when they made you inherit, nga basikiza omuntu and they made you inherit. basiba ekifundikwa ku bibegabega They tied a knot on the shoulders okutransfaringa obwakabaka to transfer the kingdom. wenenye obwakabaka bw'abacwezi bwe wasikira Transfer the Bachwezi empire that you inherited. birubaale The demons, emmanduwa all the demons ze baakusikisa that they made you inherit. wenenye Repent. kaakati yaniriza obwakabaka bwa katonda Welcome the kingdom ku of God bibegabega byo on your shoulders gy'ofuge to come and reign nga kabaka as the ku king bibegabega byange on my shoulders. katusabire obulago Pray for obwe your neck. bayibuli The egamba Bible says isirayiri erina ensinga enkakanyavu Israel has a tough neck. wenenye stiff neckedness When a nsinga enkakanyavu naye ogiwongeyo and dedicate it esobole okuwanirira so that it may uphold kabaka omulungi the right king. gwata ku mutima gwo Touch your heart, ekifuba ekyo your chest, omutuula omutima gwo where your heart sits. bayibuli egamba nti mwana wange The Bible says, my child, onyiikiranga nnyo nnyini ddala onyiikiranga nnyo nnyini ddala be submissive okuuma omutima to gwo keep your heart. omutima gwo otogugaadiiza When you don't get your heart n'olowooza ebizitasaanidde and you think right things, weenenye repent era menya endagaano and break the covenants ez'omubi of the evil one ebyobadde olowooza and everything you've been weenenye thinking. okweraliikirira Repent of worry, okulowooza obubi kwonna thinking all the wrong ebibadde thinking, bituula mu mutima everything that has been sitting on your bifulumye heart. Bring kati them omutima gwo out. guwonge Dedicate your ewa heart mukama to God. kaakati kwata ku lubuto lwo Touch your belly ku kundi eryo where you weenenye repent olw'endagaano for all the ezijja covenants zikulondoolera that come to ku you lubuto through the okuyita stomach, mu kundi through the umbilical ekundi cord. mulyango That is the gate. mukama twenenya Lord, we repent. bayibuli The egambye Bible says nti gwe mulyango that you are the gate. kati nkuneenenya I repent olw'omulyango for the gate ne connection and all the connections okuva ku maama wange from my mother, okuva ebukojja from my father's side, emizimu gyonna all the demons gye nasikira that I okuva ku inherited maama from my wange mother's side, okuyita mu kundi through the umbilical cord olw'ensulo and the streams ez'amazzi of ne water, zibeera mbi and they were bad. kaakano neenenya Should I olw'ebyo bye repent nasikira for anything that I okuva inherited ebukojja from my? mbyekutulako I break loose from them. mbyeyawulako I disconnect from them. olubuto luno This belly, luwongayo I dedicate it. obeere Be geeti the gate, ensulo ez'amazzi the streams of amalamu water, living water. zikulukute May they okuva mu flow lubuto from lwange my belly. mu linnya erya In yesu Jesus' name, kwata wano kwata wano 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 Hold. wano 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 kwatawo kwatawo hold your. awo waleeta obuzibu awo waleeta obuzibu That is toswala where problems came. Don't be ashamed. wenenye olw'obwenzi Repent for fornication obwekika of family. kiri siriyasi nnyo wenenye abasajja bonna be weebaka nabo It is kasi basajja bo repent on all the men you slept with that weren't your husbands. wenenye abakazi bonna be weebaka nabo Repent on all the women that you slept ne with taata w'emirembe ena and your father for okuviira generations. ddala ku mulembe gwa adamu ne kaawa From the generation of Adam and Eve, mukama nasikira obwenzi I inherited fornication. n'ekitundu kino And this part, neenenya I repent. bye neegatta nabyo Whatever I ne joined bazadde with bange bye beegatta and my nabyo parents joined era with mu kwonoona through sin. bayibuli eŋŋamba mwe banjaalire The bwe Bible says I banzaalira was conceived. neenenya I repent olw'obukaba n'obwenzi for all the adulterous kubanga actions. bayibuli egamba Because the Bible nti kwe says kuva kwe kuva okugaanibwa kwonna that is where rejection comes from. kubanga twansobya mukama We've sinned against God. olwaleero Today, ekitundu kino this part, nkiwongololayo I remove mu it kitanda kya nabuzaana from the bed of kitanda kya Nabal, from jezeberi the bed of Jezebel. kiwongayo I dedicate musaayi it gw'omwana in the precious gw'endiga blood of the Lamb. neenenya I repent obikuli ebisiyaga eating mu famire yange in our family, ebikolwa ebyobuko all the families okubaka n'ab'eŋŋanda
joining with, okwebaka n'abasajja sleeping with men otompadde that you never gave me. neenenya I repent. okwebaka n'abakyala Sleeping with women abatali bange that are not mine. natunda I sold nze ne bazadde bange me and my parents tebantunda where they sold mu me bufumbo bwa sitaani in satanic nga marriage, banembonaabona and then I suffered. olwaleero Today, ebindetedde the things that have caused me okubonaabona mu bulamu to suffer in life lwa nsonga ya bukaba na bwenzi because of fornication and naye immorality. olwaleero But today, nze neewaayo I dedicate obeere myself omwami wange to my husband, era okuva and n'olwaleero from today, sigenda kuddamu I will not again. nzigalawo I close the door olw'okukaba n'obwenzi of sexual ku immorality lwa kibuli for Chibuli, ku lwa kibuli for Chibuli, omwoyo gwa the isimayiri spirit of Ismail. fulumya I bring it out. nze ŋŋenda kubeera I am going to ne be famire entuufu with the right family. tugenda kukola We are going to do katonda by'ayagala what God wants us to do. kaakati usabire omugongo Pray gwo. for your back. Nedda sooka osabire egundi wano amabeere wano First, pray for your breasts. agaago Those. aha saba Start praying for your breasts and repent. wenenye byonna bye ewewammwe bwe baawaayo Repent whatever your family gave it ebiba to, bye mubadde muyonsa that you've been nga breastfeeding, muyonsa ebyana bya jezeberi breastfeeding the children of Satan. mukama neenenya I repent. olwaleero Today, nfuluma I'm getting ennyumba ya out jezeberi the house of Jezebel. amabeere gano These breasts, ngawongayo I dedicate mu them butukuvu in righteousness. ogakozese May you use mukama them. neenenya Lord, I repent. kwata ekifuba Hold your back. emabega Hold your back. mukama ebyaleetera omugongo okuba nga Whatever caused kuluma my back pain, era byonna bwenzi it is all immorality okuva ku ggwe from you, okuva ku katonda leaving you, ne God, tulwala ebirwadde and we became sick n'okuluma omugongo and pain. olwaleero nze Today, neewongololayo I remove myself. fongayo I dedicate omugongo guno my back okuwanirira to hold, okuwanirira to uphold ebibyo yours, nangirira I declare endagaano y'obuwonge the mu covenant bulamu of bwange on my life. kwata akabina ako Hold your balm. akabina ako Hold your balm. ebyo byonna byebitundu All those parts. bisabire gwe obimanyi Pray for them. You know what you did with your balm. era ogambe nti no nze neenenya sijja kulya bisiyaga I repent. I will not do lesbian acts. mpongayo akabina kano I dedicate this balm n'ekitundu ekyo and this part ekyakabina gy'oli mu to linnya you erya in yesu Jesus' name. wongayo amaviivi gano The knees, wenenye repent olw'amaviivi for gano your knees. gavuunamira They bow katonda to the ebirala other gods. mukama second half of the year The second half of the year, tweyama for us to tetujja play, kusinza we shall not worship bikatonda the ebirala other gods. tugenda kusinza We are going to serve you. amavivi gano These nga knees, wonzeeyo we dedicate them okuvunnamira to bow. gwe wekka Only you. era katufukamire Let us kneel down ng'akabonero as a nga sign. tweyama We are tujja pledging. kufukamirira We shall only ye kneel gwe wekka to Him katonda alone, wa ibulayimu the God of katonda wa Abraham, the isaaka God of Isaac, katonda wa the God yakobo of Jacob, katonda waffe our God. gwe kabaka waffe You are our King. gwe kabona waffe You are our priest. gwe katonda waffe You are our God. ye gwe mwami waffe You are our husband. tukufumbirwa We marry you wano mu greater works here in greater era works, tulangirira and we declare kano akabonero that this sign tetukoze that olwaleero we've done paka today omwaka bwe gunaggwako until the entire year n'emyaka emirala and the years to paka come, yesu lwalidda until Jesus comes back, tunaafukamirira ggwe we shall bow down to you n'abaana baffe and our children n'abaana b'abaana and our baffe children's children n'abaami baffe and our husbands n'abakyala baffe and our wives. tweyama We pledge, otuwe famire give us families entuufu the right families eteredde that are right and omwoyo gwa satisfied. isimayiri The spirit of Ismail, tukufulumya we bring you mu out famire eno in family, mu kibuga kino in this city, mu kibuga kampala in Kampala, mu nsi yonna in the entire world. omwoyo gwa isimayiri The spirit of ogulese Ishmael okuyiwa that omusaayi brings bloodshed. tukufulumya We cast it out. mu ggwanga lino In this nation, tukugaana we refuse it. in the courts of law Mu kkooti tulangirira we declare omwoyo wo your spirit agenda afuge to go and reign. omwoyo oyo That gwe spirit, tufukamirira that is the one we bow gavana before. waffe
CEO waffe, our CEO, advocate waffe our advocate, agenda atuwolereze to go and ffe speak. tweyamye okukola We naawe pledge to work with you ng'okuleta as wakisi greater works, okwadvansinga to advance n'okwongerayongera and to continue obwakabaka the bwo kingdom of God wano mu kibuli in Chibuli, Old Kampala Old Kampala, musozi omusanvu the 7 mu hills, ggwanga lyonna all the entire mu nsi world, yonna in all the world, famire zonna all the families. tugenda kutwala We shall take enjiri the gospel ey'obwakabaka of bwo the kingdom of God tumanyise and we shall by'oyagala make us know your works. weyamye We pledge okukola to do. katonda atukole bulungi May God do us mu well. linnya erya yesu In Jesus' name, tusabire ebigere let us bino pray for the legs. mukama neenenya Lord, I repent ebigere bino for the bwe legs bibadde bitatambula where they have not been walking naawe right with amakubo you. ge All the natambuliramu ways I nze ne do, bajjajjange me and my okuva ku mulembe ancestors from the gwadamu ne generation, kaawa Adam and bwe Eve, tutatambulira where we didn't mu walk makubo go in your ways, amagenda gaffe our ne destinies, tukatunda and we sold them eri sitaani to the naye devil. olwaleero But today, tukomawo we come back. tuwongayo we dedicate ebigere bino these feet gy'oli to you, amagenda gaffe our destinies. tugawongayo We dedicate gy'oli them to you, amagenda ga Greater Works, the destinies of Greater amagenda Works, ga Kibuli, the destinies of Chibuli, amagenda ga the Kampala, destinies of Kampala, amagenda ga the Uganda, destinies of Uganda, Africa, Africa, n'ensi yonna all the entire world. otwale ekitiibwa Take the glory. tutambulirenga Let us walk mu makubo go in your ways. emikono gino These tugiwanike hands, we give them to you. mukama twenenya We repent. emikono gino These hands, gyakwata they held ebitasaana unworthy ne things, gikola and they did ebitasaana unworthy things. emikono gino These hands, gyakyusa they turned obutonde creation okuviira ddala right from wadamu ne kaawa Adam and Eve, mukama ne tutogatoga and then we went ahead. ebitategeerekeka We did things we didn't ne even know, tukola ng'eddagala and we mixed up. ne tukyusa ebimera We changed medicine. twenenya We repent olw'emikono gino for these hands. ne giyiwa They omusaayi shed ne blood. gitta They bannaffe killed our gye brethren. tukozesezza okuloga We used them to ffe ne bewitch bazadde baffe us and our nze ne parents. bazadde bange Me and my parents. neenenya I repent lwange for me, lw'abaana for my bange children, lw'abantu bange for my people, Greater Works Greater yonna Works, mukama ensi yonna all the world, twenenya We repent olw'obulogo for the witchcraft n'okuyiwa omusaayi and shedding blood. oyogedde n'ogamba You've spoken mu and Isaaya said 5:9 in Isaiah 59 bwe munaasaba that when you shall pray, siwulire will be ne bwe not hear. munaawanika emikono Even when you raise your hands, siddemu I will not kubanga emikono answer, gyammwe because your hands, gijjudde omusaayi it is full of blood. fenna tugambe ayi yesu Let us all say, oh Lord, twenenya we repent olw'omusaayi for the bwe bloodshed tuyiye where we shed ng'abalokole as born again, olw'obutasaba for not praying, olw'obuteegayirira for not interceding, ababi the ne evil, baadivansinga and they ne advance bayiwa and omusaayi they shed blood, n'etteeka and the law sharia law and the Sharia law, n'etuuka okujja it came mu paliamenti in parliament lwakubanga ffe because tubadde us, we've tetwegayirira not been interceding. tusonyiwe Forgive us, tusaasire have mercy upon us olw'omusaayi for ogwo the bloodshed. era kati tuwanika Today we raise our emikono hands, gyaffe our nation. gamba mpanika Say, I lift up my emikono hands, gyange my hands ku lwange for me ne ku lwafrika and for Africa okusinzanga to worship only katonda God. otukuze emikono gyange May you purify my hands, omusaayi gwa yesu the blood of yita Jesus. omusaayi gwa yesu Call the blood of yita Jesus. omusaayi gwa yesu Call the blood of okunaaza Jesus emikono gyo to cleanse your hands. omukisa gukomewo Let the blessing come tugambe back. ayi yesu Let us say, oh Lord, tukomezeewo bring back omukisa the blessing. fuka omukisa gwo Pour your ku blessing mikono gyange on my hands, bazadde bange but my parents n'abakulu baffe and our elders n'abakulembeze and the ne leaders bakabona baffe and our priests, omusaayi gwe bayiwa the blood they shed. tusonyiwe We forgive uganda Uganda, omusaayi gwe tuyiye the blood we've mu shed busamize in ne mu witchcraft bulogo and in sorcery. tusonyiwe Forgive us. tusaasire Have mercy upon Katukomawo. us. We come back. tukomawo We come back. tusaba We pray. omusaayi gwo Your blood, guyiike let it be ku mikono poured gyaffe on our hands oddemu otuwa omukisa and bless us once again. otuwa omukisa Bless us. otuwa omukisa Us. omukisa gwo gukomewo Let your blessing come back eri abalonde to the chosen
mu linnya erya Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Katuwanike emikono gyaffe nga tusabira Isirayiri. Buli Let us raise our hands as we pray for Israel. Bayibuli egamba nti aweereddwa omukisa agusabira ggwe. The Bible says, blessed is he that prays for it. Bw'oyagala omukisa olina okusabira Isirayiri. If you want to be blessed, pray for Israel. Bayibuli egamba nti ekkanisa yange nebeera ennyumba yange nebeera yakusabiramu ku lw'amawanga The gonna. Bible says, my house shall be a house of prayer for all nations. Tusabire obulokozi bujja eri Isirayiri. Let us pray for salvation towards Israel. Tusabire obulokozi Salvation eri Amerika, to America, eri China, to China, Asia Asia, the entire Asia, Asia Minor, Asia Minor, Eastern Roots, Eastern Route, eyo mu bawarabu. the Arab countries. Obulokozi bugende. Salvation to go Mesopotamia, to Sultania, ebyoto the altars ebya Tammuz of Tammuz. bizikirizibwe, May they be put down. okwolesebwa The visions n'ebirooto and dreams ebya Isimayiri of Ishmael, bife, may it die. eby'omwana omulondi For the chosen child, bituukirizibwe. may it be fulfilled. Abalonde ba Mukama The chosen ones of God, balabe ebirungi may they see good mu things. biseera bino. In these days, Wabeerewo revival. let there be Gamba, revival. ayi Mukama, Say, oh God, tukwebaza we thank you olwa revival for revival. mu kitundu ekyokubiri In the second phase of eky'omwaka. the year, Tetugenda kudda mabega. we shall not backslide. Mukubire engalo ez'amaanyi. Clap for him. Nkulangirirako ogenda kukulaakulana. You're going to prosper. Okulaakulana kwo Your prosperity, tewali agenda kuyimirira mu kkubo lyako. nobody shall stand in its way. Kubanga Katonda yennyini Because God himself, gw'osinza, it is him you oyo gw'okoze worship, naye endagaano, that you've made with him a covenant. agenda kuyisaawo. He's going to make you go through. Ebyamagero bigenda kusinkana. Miracles are going to meet with you. Kubanga oli mwana we. Because you're his child. Yamu amaanyi, Be encouraged. guma omwoyo. Be encouraged. Mukama ali naawe. Amen. Twetuulireko. May we take our seats. Haleluya. Gwe nnabbi asinga okubeera obulamu bwo. You're the prophet of your life. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Kale ngenda kwogerako katono ku bwakabaka bwa Katonda nga tumaliriza. I'm going to speak briefly about the kingdom of God. Kubanga obwakabaka bwa Katonda Because the kingdom of God, ye visioni it is the vision y'eggwanga lino of okusimba this obwakabaka bwa country Katonda. to establish the kingdom of God. Katonda ateeka obuweereza bwonna mu kitundu God puts all ministry in this place olw'ekigendererwa kye olw'omulimu gwe. for his work. Naffe missoni ya Mukama eya Greater Works Our mission for greater kwe works, kubeera nga tulabirira ekibuga it is to take care of the city, nga twensuwaringa ensuring nti obwakabaka bwa Katonda gye buli. that the kingdom of God is there. Baluumi 14 Romans 14, 17 17. tugende obwakabaka bwa Katonda kye ki? What is the kingdom of God? Baluumi 14:17. 14:17. Kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa, wabula butuukirivu na mirembe na ssanyu mu Mwoyo Omutukuvu. Obwakabaka bwa Katonda kye ki? The kingdom of God, what is it? Buli omu njagala okitegeera ekyo. I want Obwakabaka all bwa of Katonda us kye to ki? know what is the kingdom of God. What is the kingdom of God? Obwakabaka bwa Katonda kye ki? What? Butuukirivu, mirembe n'essanyu. Righteousness, Butuukirivu, peace mirembe, in the Holy Spirit. mu Mwoyo Omutukuvu. Ebyo ebintu ebisatu Those three things, tuvunaanyizibwa okubeera nga tubirabirira. we're responsible to care for them. Kati njagala mbuuze, I want to ask, emirembe weegiri ddala ngamba egy'omu mutima is there really peace in your heart? gibaddewo? Has it been there? Praise the Lord. Amen. Abantu bali ku bunkenke, People are on pressure. ebintu twabifuula. We turn things around. Instead of looking for Mu righteousness kifo ky'okunoonya obutuukirivu and his peace, n'emirembe gye, ffe tuwankawanka. we go around walking. Agambye si kulya na kunywa, It is not just eating and drinking. ffe tubadde tukolerera kulya na kunywa. Si We've kyo? been working for eating and drinking. Si kyo? Is that not it? Nkeera ku makya kulowooza I wake up kulowooza in the Mukama morning ayagala ki? thinking, Mu kifo ky'okwebuuza ku Mwoyo Omutukuvu instead of asking the Holy Spirit, n'embeera n'emirembe, and I have peace, ne mubuuza ky'ayagala. I ask him what he wants. Nkeera ekyokulya ekyokunywa, I wake up thinking about what to eat and drink. ndyokanjiriba. Then I start working hard. Kaakati Now, twetaaga revival. we need revival.
ogende nawali Matayo 6 Go to Matthew 6 olunyiriri tuve ku 24 from 24. Matayo 6:24. Tewali muntu ayinza kuweereza baami babiri, kuba oba anaakyawanga omu n'ayagalanga omulala, oba anaanywereranga ku omu n'anyoomanga omulala. Temuyinza kuweereza Katonda ne Mamona. 25. Kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe nti mulirya ki, mulinywa ki, newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki. Sooka olindeko. Wanika emikono bw'obanga mind yo yonna tebadde ku ebyo. Raise your hands if you know your mind has not been all those things listed down. Wanika omukono gwo bw'obanga gwe oli bulungi gwe nga ebyo si byobadde olowoozaako. If you've not been thinking about food and clothes and the life you want, Ffenna ng'eggwanga si bye tulowoozaako. is that not what we've been thinking about? Ffenna ng'ekkanisa si bye tulowoozaako. Is it not what the church has been thinking about? Kati tubadde tuweerezaani. Whom have you been serving? Tubadde tuweerezaani. Mama. Buli omu okolerera kyakulya, okolerera kikumi. You've been working for something to eat. It is not bad. Si kibi. Naye lwakubanga gwe obadde obyenoonyeza kati wali wajjawo Katonda. You took God from his position. Tugambe twali twajjawo Katonda. Let us say we had taken away God. Mukama ekyo tukyenenya. We repent for that. Tugambe Mukama atusaasire. Let us say God have mercy. Kyogere Mukama tusaasire. Speak it with your mouth. Ng'ekkanisa As the church, naffe tubadde tweraliikirira we have been in worry, nga tulowooza ku kulya na kunywa thinking about food and na drink kwambala and clothes na kutwala abaana ku ssomero and taking children to school na renti and rent. bye tubadde tweraliikirira. That has been our worry. Kye kitulemesezza It has hindered us kubanga tukola okwagala. from doing your will. Okwagala kwo nga bannayuganda Your will kuki? as Ugandans Kubeera nga twegayirira is to intercede bw'amawanga for the nations, olwo nno naawe and you shall take care of us. Agambye atya? What does he say? Agambye ab'amawanga bye beeraliikirira. He says that is what the nations worry about. Katonda nga tetumwesiga. We don't trust God, we don't believe in him. Naffe lwadde mpozi enjawulo nti nno tubadde balokole. The difference, we've been born naye again, Katonda oli abadde afuga mu mitima. but the other God has been reigning in our lives. Naye tukoze endagaano. But we've made a covenant. 25. Kyenva mbagamba nti temweraliikiranga bulamu bwammwe nti mulirya ki, mulinywa ki, newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki. Obulamu tebukira mmere, n'omubiri tegukira byakwambala. Mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga so tezikungula, tezikuŋŋaanyiza mu mawanika, era Kitammwe ali mu ggulu aziriisa ezo. Mwe temusinga nnyonyi ezo? 27. Ani mu mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongerako ku bukulu bwe n'akaseera akamu? Naye ekibeeraliikiriza ki ekyokwambala? Mutunuulire amalanga ag'omu ttale bwe gamera, tegakola mulimu so tegalanga lugoye. Naye mbagamba nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga ng'erimu ku go. Naye Katonda bw'ayambaza bw'atyo omuddo ogw'omu ttale oguliwo leero, n'ejjo bagusuula mu kyoto, talisinga nnyo okwambaza mmwe abalina okukkiriza okutono. 31. Kale temweraliikiriranga nga mwogera nti tulirya ki, oba tulinywa ki, oba tulyambala ki, kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya, kubanga Kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo byonna. Naye musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, era ebyo byonna mulibyongerwako. Kale temweraliikiriranga bya jjo, kubanga olunaku lwa jjo lulyeraliikirira ebyalwo. Olunaku olumu ekibi kyalo kirumala. Haleluya. Amen. Agambye tusooke otunoonye ki? We seek first
bwe tunoonya obwakabaka bwe If we seek his kingdom, kankubulye tujja kuba tetusindiikirizibwa kubeera mu kkanisa we shall not be pushed to be in. ojja kufuba okulaba nga ne byonna wadde okola You will make sure, however much you work, ng'osoma bayibuli you read the Bible. osooka bayibuli You first read the Bible n'obeera conscious of omwoyo omutukuvu and be conscious of the Holy byayogera naawe Spirit to speak to you mu lunaku in a day, n'obikola and you do it osaayo omwoyo as you pay attention, era ojja kufuba okulaba and you shall make sure okola ky'ayagala no matter the case. you do his will. Si nsonga ki. Kati olunaku olwaleero Now today, ekkanisa the church, ejjula nga bagambye nti mujje babalagula omukomo it's full when they say come and we prophesy one by ekyo one. njakiddamu I'll repeatedly say it kubanga tetunnaba kutuuka ku kigera. because we've not reached. Kati greater works Now greater works, ffe tuve mu bonna bayibuli egamba abayite bangi naye abalondemu the batono. Bible says many are called but few are chosen. Tuve mu katonda w'ensi eno. Let us leave the God of this world. Olunaku lw'omukaaga The sixth day, tubeera mu kwegayirira wano. we are always here interceding. Tulina ensonga We have a reason ng'eggwanga as the nation okubeera nga tuconnectinga amawanga gonna to connect all the nations ewa katonda. to God. Omwoyo gwa Isimayiri okuyiwa omusaayi Shedding blood, obusamize Witchcraft. buli ku ntikko. it is on the maximum. Nabadde ndaba wano abagundi ba politicians I saw politicians nga tebaswala shamelessly, nga bagenda nga bakola campaigns. they were doing campaigns. Abasamize baabwe be basooka The witch doctors go before them, batambula ekibuga kyonna bakampeininga campaigning the entire city. nga bafuuwa emindi mu kibuga When kyonna they're smoking pipes, ne ku bitundu gye babeera even where they stay, ne bagenda mu masabo they go to shrines. broad red lights. Ng'obudde bulaba. Ate nno waliwo ono yanyiizizza nnyo kubanga yabadde already mu mmotoka ya gavumenti nga There's one who annoyed n'abakuumi me already, had guards in the government car. n'ayingira ne bagadzi be mu ssabo n'asala embuzi ne batambula Entered in the shrine with the guards and they slaughtered a goat nga baddefayiringa ekibuga. when they were defiling this nation. Mwattu ate abo tebabayinaako mutawaana, And they have no problem with them. naye ate ebya Mukama birwanyisibwa. But godly things are fought against. Praise the Lord. Amen. Kaakati nga ffe tuli wano, As we are here, ekibuga kirina okuvaayo mu mikono. the city has to Ekibuga kirina okuvaayo. Kankubuulye saagala kulagula mbu togenda kulaba mukisa. I Ogenda don't kulaba want to omukisa. prophesy you will not see a blessing because you shall see it. Naye Bayibuli egambye But the Bible said, nti nno nti leero nkuwadde okusalawo today I have given you to make a decision. omukisa oba ekikolimu, Choose a curse or a blessing. obwavu oba obugagga. Poverty or riches. We choose, Tulondawo. and this season is very important to make a choice. Era sizoni eno nkulu nnyo gw'okola okusalawo. It is called the month of Tammuz, Baguyita omwezi gwa Tammuz. and Tammuz means to water down, Tammuz kitegeeza okuteeka wansi, to destroy, to discourage, to kill vision, okusaanyawo okwomalamu amaanyi n'okutta okwolesebwa, fight purpose, okulwanyisa ekiruubirirwa, fight dreams and visions, okulwanyisa ebirooto n'okwolesebwa, to hinder progress. okuziyiza okukulaakulana. This is the month that they are worshipping that goddess. Guno gwe mwezi gwe basinzizaamu kinna abakyala ekyo. No, that's a child, antichrist. Ekyo kirwanyisa Kristo. Kyefuula ekyana naye nga kirwanyisa omwana yennyini. It pretends to be a child but fighting against the true child. Kugamba kiri obusika It obw'omwana eats the yennyini. inheritance of the right child. Era kye kiri mu kifaananyi kya Isimayiri. It is in the image of Ishmael. Nze bwe nkirowooza That is what I think. kubanga Isimayiri yalwanyisa omwana Because ow'endagaano, Ishmael fights against the child of the the covenant. chosen. Eyalondebwa. Praise the Lord. Amen. So the kingdom of God is righteousness, peace, Obwakabaka bwa Katonda bwe butuukirivu, mirembe and joy in the Holy Spirit. n'essanyu mu mwoyo omutukuvu. Let's see Ephesians 2, Katulabe Abefeso 2 verse 9. olw'omwenda. Abefeso 2:9. Tekwava mu bikolwa omuntu yenna aleme okwenyumirizanga, kubanga
ffe tuli mulimu gwe abaatonderwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda be yasooka okuteekateeka ffe okubitambulirangamu. Ffe tuliwo ku lw'ebikolwa ebirungi. We are for good works. Good works Emirimu emirungi and greater works. ate egy'amaanyi It is we. yeffe. Praise the name of the Lord. Amen. So we are here for a purpose. Tuli wano olw'ekigendererwa As soldiers of God, ng'abajjasi ba Mukama, God's workmanship. abakozi ba Mukama. He works with us Akola wamu naffe to destroy okuzikiriza the kingdom of darkness. obwakabaka bw'ekizikiza. We just saw Tumaze okulaba that that scripture we read, that Matthew 6:33, we tusomye Matayo 6 that we seek first the kingdom of nti God tunoonye obwakabaka bwa Katonda and his righteousness, n'obutuukirivu bwe, then the rest shall be added unto ebirala us. byonna The bitwongerwako. reason why we have been worrying, Ensonga lwaki tubadde tweraliikirira, worry okweraliikirira weighs you down, puts you down, bikuteeka wansi and you fail to do God, to see God's things. n'olemererwa okulaba ebintu bya Mukama, You fail to have vision n'olemererwa okulaba okwolesebwa and purpose for living. n'ekigendererwa lwaki oli mulamu. Praise the name of the Lord. Amen. There is a sister Waliwo owooluganda who told me. eyaŋŋambye She told me last week. yaŋŋambye wiiki I ewedde, was so touched, and I kept thinking about that. n'enkwatibwako n'embeera nga She nkirowoozaako. called me Yankubira and she told me, n'aŋŋamba I had thoughts to kill myself. nze nakirowoozaako nti nnette, I had no reason for living. nga sirina nsonga lwaki ndi mulamu. Praise the Lord. Amen. And she said, but you talked to me, N'eŋŋamba naye wayogera nange, and I got encouraged. n'enziramu amaanyi. I now know the purpose of my living. Kati mmanye lwaki ndi mulamu. She does not have money, Talina ssente. but tannaba kuzifuna, agenda kuzifuna. She's going to get money, but she's going to get money. But she said, I have a reason for living. Naye ate n'agamba kati amanye lwaki ali mulamu. And when you see her, when she told me, Mama, I see the glow, Nze kati bwe yaŋŋamba ekyo ne ntandika omulaba nga n'effeesi etandika omumasaamasa. the beauty in her, Obulungi obuli mu ye and she has come out. atandise okuvaayo. She's now giving a touch to the rest. She's giving to Atandise the rest. okukwata kukoma ku bulamu bw'abalala. Praise the name of the Lord. Amen. Now Kati gwe you have a reason for living. naawe olina ensonga lwaki oli mulamu. When you get to the vision of God, Bw'oyingira okwolesebwa kwa Katonda you will be happy. ogenda ba musanyufu. Ekibadde kikutunuza bw'otyo, Everything that is making you to look like ekibadde that kikukyaya abantu n'onyiigira abantu, made you to hate people. papasi wagivaako. You left purpose. Bw'oba tolina mulamwa, If you don't have a purpose, obeera wa busagwa, buli w'obeera wonna you oba are okasuka, poisonous wherever you are. obeera discourager, Omalamu amaanyi. obeera otta, You okolimakolima. kill. You curse. Era actually ne Mukama naye ndowooza of course obeera agent wa Sitaani, You become the agent of Satan. silent agent. Nga gwe mu kisirise eri oli agent. You don't know, Nga tokimanyi naye ng'oli mutume wa Sitaani. but you are. Naye ng'ate okiri. So bameka ababadde ba agent ba Sitaani? Who has been an agent of Satan? Nze waliwo we nnali. I was once an agent of Satan. Bameka ababadde nga babadde agent wa Sitaani? Who has been Silent an agent, a silent agent? Yes, it is true. Kyaddala buli omu. When we don't live for our purpose, Bwe tutabeerawo olw'ekigendererwa if we kyaffe, are not fulfilling God's will nga tetutuukiriza kwagala kwa and purpose, Katonda, what are we fulfilling now? kyekyo kye tuba tutuukiriza. We are continuing with the kingdom Tuba of the twongerayo devil. obwakabaka bwa Sitaani. The God of this age Katonda w'omulembe guno, abeera atufuga, he's ruling against us. era tubadde rebellious maaso ga Mukama. We've been rebellious before God. Kino kye kiseera tukomewo tuve mu rebellion, This is the time to come back out of rebellion tukole ebitugwanidde and do what you're supposed to do. mu busy schedule yo. Where you're busy,
funayo time wakiri kiro Get time, be it leka late. kwowa ne kagwayo kalamba omanyi nkomawo Don't nkoye be tired the entire day. jangu mu kanisa weegayirire Come in church and intercede. weegayirire ensonga ez'eggwanga Intercede for the country, n'omwoyo mutukuvu agenda kubeera naawe and the Holy Spirit will be with you. ojja kweyongera omukisa You will continue to prosper. naye wiiki neggwako ng'oli mulokole really church But the goer. week ends up when you're a Christian, you're just a church wadde goer. olunaku n'olumu You don't even take a day, wadde ekiro n'ekimu not even a night. kozesaayo ekiro Use the night. we are blessed eno gundi ebeera nzigule Do you know so the church is always open 24/7? jangu yoko Come, ate nno kambabulire we tugenda let me tell you where we're nze going. natandise dde okwetraininga I've started to train myself. bwe mba sisabye nnyo at least essaawa 7 If I don't press 7 hours at least, kale ntandikira ku ekitono saawa 7 at least 7 hours. munnayuganda alina okusaba saawa 7 You have to at least pray for 7 hours. praise the name of the Lord. Amen. Essaawa meka 7 hours. ojja kugamba nti mbeera nsaba biki ebyo You may wonder, what is it that I'm speaking? tonnayingira mu mwoyo gwe You've not entered the spirit yet. okyali mu mubiri You're katonda still in the wenseena flesh. akyakufuga The God of this age is kubanga still tuli reigning again. beegayirizi kwe kuyitibwa kwaffe ng'eggwanga We are intercessors, and that is our calling as the nation. okwegayirira ku lw'obulamu bwaffe ne ku lw'amawanga To intercede for our lives and the nation. bwe tutakikola When you don't do it, ffe bagagga naye ate ffe babadde abaavu we are rich but we've been poor. obwavu ffe tubwesibyeko We are tying poverty to ourselves. tulabe Zabbuli 18 Let us see Psalms 18. tuddeyo gye twaga gamba weegambe yogera n'emmeeme yo Speak to your gamba soul, go back. ate kitandika na kuyaayaana It starts with yearning. n'osettinga up emmeeme eyo You set up your soul. Zabbuli 18 ngero 18 Proverbs 18. tudde tuve ku lwokubiri From 2. ngero 18 olwokubiri omusirusiru tasanyukira kutegeera naye omutima gwe gwebikkule bwebikuzi omubi bw'ajja sokolindeko eno nga meaning eringa ng'ekyuse eno egambye fools find no pleasure in understanding but delight in airing their own opinions. Akakasembayo oba oluganda lukambwe nnyo their own opinions ebirowoozo byabwe bo. nga sifaayo ku kuteesa kwa Mukama eri I obulamu don't care bwange. about what God thinks about my life. Nze noonya 10 I am looking for money. noonya ngeri gye nnaabaawo I am looking for a way I will live. nga mpangapanga n'enjiyayiiya I devise for ways. nsula njiiya obwongo buyiiya I sleep thinking about how I will become, engeri gye nnaakulaakulanamu how I will prosper. nga kokruku As the Muslim says, kachibe chobachi. nina okuba obulungi I have to be well. kyebava baloga That is why they bewitch. kyebava batta abantu That is why they kill people. praise the Lord. Amen. Kati ogwo omwoyo ogufugira mu bbanga ogwo ogw'obujeemu That ogufugira spirit that sits in the air ogw'omu nsi of the world. nga bannayuganda tulina okuguwangula As Ugandans, we have to overcome nga it. Greater Works tulina okuguwangula As Greater Works, we have to overcome it. tutunule waggulu Let us look beyond. oyo ali waggulu The one above agenda tukulaakulanya. is going to prosper us. Bayibuli egamba musabirenga ekibuga n'emirembe The Bible says, pray for the nation to have peace and prosperity. olw'enkulaakulana yaakyo For its prosperity, naffe tujja kulaakulana we shall also prosper. miningi bwe tutakyegayirira If we don't intercede for it, enkulaakulana eri ey'omusaayi it's the prosperity of the bloodshed. ffe ettaka lijja tukasuka nga bo banywezebwa The land will throw us out and it shall nga bind tusigala them. tuli bakozi baabwe kubanga be babeera We balandlord shall continue to be their servants because they are the landlords. bwe babeera balandlord oba tosasula ewa gundi. If they're the landlords, don't you pay to them? Praise the Lord. Amen. Hey. Praise the Lord. Amen. Ng'oli landlord, If you are a landlord, ndiko landlord. I have a landlord. Naye nzijukira abapangisa nga bwe bandaba. But I remember when the tenants see me, they come to me humbly. Nga
naye era ako ke boyogera ng'akaako that what they speak, mukama wange my Lord. Landlord is the landowner. If the Muslims are our landlords, is that how God wants it? Why is it like that? How do they extend their blessing? emimwa gyaffe gikola ki What does Ali luki That is what I'm looking for. naye nga ate ffe tulina ekigambo But we have the word. ate bwe tumala ne tukaaba. Then after we cry. Praise the Lord. Amen. Gwe bw'oba tokooye nze nakooye. Me, I am tired. Sikooye nti no nti good nakooye sitaani okummanyiira. I am tired of Satan exalting himself on me. Nkooye okulaba obubi nga buyinaayina ng'ate ndi mwana wa I Katonda. am tired of seeing sin everywhere, yet I'm a child of God. Buli bye ndaba byonna ku WhatsApp byonna binyiiza bunyiiza. Whatever I see on WhatsApp annoys me. Uganda n'etongoza poligame. Nga tuli wano. Yet we are here. Shia. Kati revival bwe banga egenda mu mawanga kati olwo revival wama yes mama in it. Amen. Nefuna ekirooto ng'omuntu ajja atuzukusa ffenna gamba mudduke ekibuga kijjudde omusaayi bali kutta abantu kati ne tufuluma ne tudduka ng'abantu abasinga obungi civilians badduka badda sayide naye abasirikale nga badda mu kibuga kati nemanya nti nno ekibuga kyaffe kijjudde omusaayi ndowooza mukama kwe kundaga ekyo ekirooto. Ng'ogyeko guno ogujjudde atugambye mbu waliwo n'omulala ogujja batugambye mbu entalo agenda tusumululira entalo bwe tuba tetugolokose obwo mwana bwe tukolerera bugundi bu praise ne bushama tunaasobola obukwata nga bufudde bani abagenda okaaba. Who is going to cry? Obwana bwe tukuuma The children will keep God. bunoonya kikumi nkolerera baana I am working for my children. tuliwo kukolerera bwakabaka bwa Katonda. We are here to work for the kingdom of God. Ffe n'abaana baffe Us and our children. mukama abalyoka abalabirire. And God shall take care of them. Praise the Lord. Amen. Kama yebazibwe. Amiina. Idi agamba kibuga naye nze nakirabyeko live. Sister wange yabadde woman MP wa Buyende. Hallelujah. Ekyo sister Inidi ekyo kyaloose. What Sister Inidi dreamt. Ebyo abajaasi bagamba ffe. The soldiers that are speaking about us. Ffe bajaasi. We are the soldiers of God abalina okutaasa. that are supposed to help okukwasisa amateeka ga Katonda. to keep the laws of God. Batugamba tuyingire tusabire ekibuga They Yesu. say we enter and pray for the city. Amiina. Owaliwo omwana Grace Kyankwanzi ankubidde ku makya n'agamba nti abalokole babagambye basabire eggwanga kubanga waliwo mbu abasiraamu bayiseemu nga si be balina okuyitamu naye mbu lwabulagajja lw'abasiraamu nga si Mukama kye yabadde ayagala. Praise the Lord. Amen. Ekirala Another thing. Musumba Wanyama yankubidde n'agamba Pastor Wanyama called me and yaloose said mbu ng'olutalo lugudde mu ggwanga he dreamt that the war had come in the country. nga basala abantu They were slaughtering people. ng'abantu bafa babakuba amasasi People were being gunned to death n'ebijambiya. and pound. Then n'omulala ebweyogerere Another one in era Voyogene naye n'ankubira n'aŋŋamba called me and told me the same thing. nakiroota luli nga tujja mujjukira we tubadde ekindi ekyankwanzi When we were in Chankwan's, n'endoota olutalo ng'amasasi nga
naye ate nno baali bannoonya nno They were looking for baagala me. kutta nze They wanted to kill kati me. eno enjiri ey'obwakabaka Now this kingdom gospel, erina okwadvancing it has to naye advance, ate eri risky but it is risky, naye ate ge mazima but it is the truth. buli bwe bayiwa omusaayi baba bazimba namulondo ya sitaani mu ggwanga Whenever they shed blood, they are building the throne of kati Satan ffe in tulina Uganda. okuyimirira namulondo ya mukama ezimbibwe We have to stand and the throne of God shall be built, omusaayi gukome and blood will stop. bayibuli egamba mu kitabo kya yeremiya The Bible says in the book of Jeremiah, essuula esooka olunnyo olw'omwenda chapter 1, verse 9. tugendewo Let us go there. tugenda kukomawo mu ngero wano We shall come back to Proverbs. Yeremiya essula esooka olunyiro lw'omwenda. Awo Mukama n'agolola omukono gwe n'akoma ku kamwa kange. Mukama n'aŋŋamba nti, laba ntadde ebigambo byange kamwako. Laba leero nkutaddewo okuba omukulu w'amawanga era ow'amatwale g'abakabaka, okusimbula n'okumenya n'okuzikiriza n'okusuula, okuzimba n'okusimba. haleluya olabye akamwa kaffe You see our mouth, mwatadde ki he has put his words. mu kifo ky'olugambo tulina okubeera n'ekigambo Instead of gossip, we have to have words. tusimbulize To put down, tumenye to destroy, tuzikirize to throw down, tusaanyewo obwakabaka bwa sitaani and destroy the kingdom of Satan. era n'obwakabaka bwa katonda tubuzimba na kamwa. We build the kingdom of God with our lips. A mouth is a serious qualifier Omumwa kintu kikulu ekigwanisa to open up gates okuggulawo enzigi for the kingdom, ku lw'obwakabaka, for the king to olw'akabaka, reign and to rule. okufuga. As we are going back to Proverbs Nga 8, tuddayo ku ngero 18. 18. Ngero 18 olwokubiri. Omusirusiru tasanyukira kutegeera, naye omutima gwe gwebikule bwebikuzi. Omubi bw'ajja n'okunyooma kujja, era awamu n'okuswazibwa ne wajja n'okuvumibwa. Ebigambo abalokole nga tuvumiddwa, Have we not been? nga ffe tuswala, nga ffe balandlord be babanja. The landlords demand us. Mukama wange munange nsonyiwa, My Lord, please forgive me. yakuleeta I will bring. boosi bammwe ababakozesa mubayita baani? The bosses, how do you call them? Mubayita baani? Tugguke amaaso Let us open our eyes. naye nga nga yakusiraanyanga buno obusente bakulima nti ofuna obusente n'obufuna, They give you money, naye nga mwattunga era bwakulya na kunywa, but it is only to eat and drink. kubanga naawe vision yo yakulya na kunywa na Because even kwambala your vision is to eat, drink, and clothe, na kwebaka. and to sleep. Si ye vision yo? Is it not your vision? Nze navaayo eyo Me, I left those areas. ate osalawo busazi. You make a decision. Kati vision yaffe keddeyo, Let us take our vision back. tulabye ebinene Katonda yatusuubiza amawanga. And we see the greater things, the nations He promised Ngenda us. kubeera landlord mu America, I'm going to be a landlord in mu America, Isirayiri, in Israel, eno mu Iran eyo in Iran, ne Iraq. and Iraq. Praise the Lord. Amen. Tugenda kusindikayo ba missionaries. We are going to send missionaries there. Ng'ate ba missionaries of course baleeta ne tuzimba Uganda, namulondo ya Mukama ne tugizimba, They bring, we build the throne of God. ne tukwata ennyonyi nga tugenze Isirayiri just kwegayirira. We bought planes to go and intercede for Israel. Kubanga ffe tulina ekyama ky'okusaba. Because we have the secret of prayer. Emimwa gyaffe olulimi lwaffe luli anointed for Our mouth that. is anointed for it. And our mouth is a qualifier to the kingdom. Era omumwa gwaffe gutugwaniza oba gutusaaniza eri obwakabaka. It brings success. Guleeta success. Agambye atya? Genda ku lw'omukaaga. Go to verse 6. Emimwa gy'omusirusiru giyingira mu nnyombo, akamwa ke ne kasaba emiggo. Beegayirizi gye muli? Intercessors, are you there? Abeegayirizi bannayuganda, abeegayirizi. Intercessors that are Ugandans, are you there? Eno si woobadde wano. Is that not where you've been? Agambye the words of the mouth Nti ebigambo eby'omu are deep waters.
about the fountain olwokuna kati kansome directly kubanga ey'oluganda waliwo bweterijjayo bulungi. Okay. The words of the mouth nti ebigambo by'akamwa are deep waters, mazzi ag'ebuziba, but the fountain of wisdom naye ate ensulo ey'amagezi is a rushing stream. ge mazzi agadduka embiro. The lips of fools emimwa egy'abasirusiru brings them strife, bibaleetera okukubagana, and their mouths invite a beating. n'emimwa gyabwe ne gireeta okukubagana. Mukama nga tukubiddwa emiggo gy'obwavu We've been beaten by the strikes of poverty. mu kifo ky'okubeera abeegayirizi. Instead of being intercessors, Tugende ku lw'omusanvu. The mouths of fools emimwa gy'abasirusiru are their undoing, ze nkola zaabwe bo, and their lips are a snare to their very lives. era emimwa gyabwe kye kyesitaza eri obulamu bwabwe. Gano tukavunudde bulu. The mouths of fools are their undoing. Beba yonoona. Emimwa gy'abasiru gyeyonoona bo nga bo, Ne bajjawo ebirungi and they take away the good things. ne bejja mu birungi bye Katonda byatesa bo ne bafuna sayidi eri embi. They go to the wrong side. The words of a gossip Ebigambo by'omuntu omugeyi are like choice morsels. biringa kyosimosos, They go down to the inmost parts. bigenda munda ebuziba eyo. One who is slack in his work okay kati katugende kali wali. From the fruit of their mouth, Ebibala by'emimwa gyabwe a person's stomach is filled. olubuto lw'omuntu lujjuzibwa. With the harvest of their lips Eri amakungula g'emimwa gyabwe they are satisfied. ne bakkusibwa. Ekitegeeza fridge okubeeramu emmere For the fridge to be n'ebibala. full of food and fruits, Akamwa kange it is my lips. bwe mbeera nga sirina kabada nga temuli kyakulya na kyakunywa, If I have a cupboard that has no eat, mimwa gyange. it is still my lips. Kati abeegayirizi bannayuganda Intercessors, Ugandans, emimwa baagituwa gya kwegayirira they gave us this mouth to intercede nakwogera kigambo kya Katonda. and to speak God's word. Kakati obugagga bwonna n'okubeera n'ebimala, All the riches and to have plenty, Mukama yatuwa ekirabo ky'omumwa God gave us the gift of the mouth okwegayirira amawanga. to intercede for the Bwe nations. tunaakikola ng'eggwanga, When we do it as the nation, olwo luggi lunene nnyo. that is a very big gate. Wano mu Greater Works Here in Greater Works, bwe tunajjanga okwegayirira, when we come to intercede, fridge zaffe zigenda kujjula. our fridges shall be full. Njogera ku fridge n'abamu tetulina fridge. I'm speaking of fridges and some of us don't Era have. obutabeera na fridge era buteegayirira. Even not having it, you don't intercede. Embeera gy'olimu ogirimu lwa mimwa The gyo. situation you're in, it is because of your mouth. wa undoing ebirungi Mukama bye You yakusuubiza. undid the good God promised you. And because agambye from their fruit their mouth is of their mouth, Okuva ku bibala by'emimwa a gyabwe, person's stomach is filled. olubuto lw'omuntu With lujjuzibwa. the harvest of their lips Okuva ku makungula g'ebimwa they gyabwe, are satisfied. ne bakkusibwa. The tongue has the power of life and death, Olulimi lulina amaanyi ag'okufa n'obulamu. and those who love it eat its fruit. N'abo abalwagala balya ebibala byagwo. Tumaliriza. Let us wind up. Praise the name of the Lord. Amen. A kingdom has elements: Obwakabaka buyina elements, domain, domain okufuga, power, amaanyi and authority, n'obuyinza, and principle. n'ennono. Where there is a kingdom, Awo awabeera obwakabaka, there is a king. wabaawo kabaka. But for a kingdom to rule, Obwakabaka okufuga, you have to use your mouth olina okukozesa olulimi omwago to dethrone the other okuteeka king, wansi obwakabaka buli to obulala, dethrone the other kingdom, okuteeka wansi obwakabaka buli, and to disarm its operations. n'osanyawo byonna enkola zaabwo. To every kingdom, Eri obwakabaka bwonna, for every kingdom to survive, obwakabaka bwonna okubaawo obulamu, the other has to submit. buli obulala bulina okuvunnamira buno, It has to be weakened. bulina okumalibwamu amaanyi. Who is going to do that? Ate ani agenda okukikola? Who is going to do that?
anaagenda okukikola ekyo that is our responsibility. ogwo buvunaanyizibwa bwaffe. Greater works shall we do. Emirimu eminene gye tunaakola. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Wow. We have someone who wants to confess Jesus as her personal Lord. Tuyinayo omuntu ayagala okukkiriza Yesu tuyina omuntu ayagala okwatula Yesu ng'omulokozi w'obulamu bwe. We bless the Lord. Ekyo tukyebaliza Mukama. All men have a small meeting after the service. Abaami bonna tuyinayo ka meeting akampipi nga service ewedde. In the parking. Tugenda beera ali mu parking. Thanks. Pastor Kenneth is telling you. Musumba Kenneth ali bagamba. Is calling. Ayita abaami bonna. I want only 2 people to tell me what you've learned. How are you challenged? Where have you discovered yourself? Just wanika ku mikono. What have you discovered in yourself? Nze kyenze nga nkutegeerako omusumba ate nga nkuyigirako kubadde kwaka kw'ebintu kwaka kw'amaaso kati buli bw'omala okukkiriza mami kyatera okutugamba lwaki batera okuyigiriza buli bayigiriza wano n'okitwala n'okikkiriza kikukolera nze nga mbadde muyiribi kunviriddemu wano nga n'obwemba wano ku kyaki wakiri nyina okugenda nkole akawungeezi nintabeera ate nakyo nga tikimala kati okufuna emirembe emirungi ngifuniddeko wano ninsobola kumala nga wiiki nga sikoze ate nga Mukama agabiridde. Haleluya. Ate ng'anyirira. Ate nga Mukama agabiridde. Nga bw'akyusibwa nindowooza ebiseera biri binamala nga nyiriba singa nabimala mu maaso ga Mukama singa kati ndi wala. Kati bye tunoonya ffe ngu tugende tupangise buweegayira Mukama akukolera ekyamagero. Kati mweyo wiiki bunagamba nayewaayo nnyo eri Mukama. Nze gubale bagamba Sirifa tumwagala mu hostel afuluma agenda noonya awalala. Ate y'omu ye yampita nagamba ng'oli ndaba mu luumu nnyingi. Kati lwaki genda onoonyewo oluumu gy'oyagala gy'oba obeeramu. Kati ninyebuuza kati nandibadde nyiriba noonya rent kati Mukama gisasudde kati lwaki nze siweereza Mukama. Kati mwekyo nibagamba oyo omusajja mulogo bannaye olaba awangudde oyo omukazi eyamufulumya eyamuwadde ennyumba oyo omusajja mulogo. Kati ninyebaza Mukama kubanga eddogo liva wano katuuti wano mukwegayirira. Kati okubeera omukakamu kukola okwagala kwa Katonda bwe tuteegayirira ng'eggwanga ebigenda okujja bye bingi kubanga olabirawo ddala kennyini nga akaluulu ak'oguze ng'abantu tebakukkiririzaamu kiki ekiba kigenda okuddako kubanga erukunge babadde bakusasula n'obwebeera eno e Kampala ng'omanyi oli mu regisita ng'emmotoka yabwerere kutwala ogenda olonde. Kati bamanyi ngu abagezigezi tebajja balonda kati akalulu ne bagenda mu bavubuka bano ab'essomero kubanga bo balina okwaka kw'essente bakuwa 2,000 ne bakuwandiikirawo n'ogenderawo mu regisita enkeera kugenda kulonda naye basoose okukuba ekifaananyi kuwa 2,000 kati buli bw'ojja ne bakulaba ku kifaananyi baba baze okukikuba kati ogenderawo direct kulonda. Kati kitegeeza omulabe awaayo saddaaka za zino okwaka kw'essente nekyolonda bwe tukimanyi ng'amaze okuwaayo eri saddaaka kuzibya amaaso kubanga kati toyawula ekirungi n'ekibi. Kati ekitegeeza bw'onoomala kuyingira ku ntebe eyo omulangira atufuga tabeera Katonda abeera sitaani kubanga tuggyewo Katonda tuyingizawo kikatonda ekirala. Tukozesebwa sitaani okutunda naffe. Okutunda obusika bwaffe nga Esawu yatunda obukulu bwe ku lw'emmere. Kati bannaye tukomewo twegayirire Mukama zibule abantu amaaso kano akalulu bagambye ka musaayi buli omu ayogera akalulu ka 26 ka musaayi. Kati nga tutunaba okulabawo mu buliwo ffe Mukama baabikulira ebyamu okuyitira ku mami waffe tukomewo twegayirire bannange
nze najja wano ku Lwokutaano nali sobola kuva ssaawa 4 nituuka ssaawa 6 nga sinaba kwebaka, naye ku luno Mukama yampa ekisa nabeera twasangawo babiri ne tukozesa obwo obudde, naye nagenda okuvaawo nga siwulira tulo ate nali tusobola nakusaba essaawa egi, kati oluli natandika ssaawa 4 ninvaawo ssaawa 6 nga mpulira nga nkyalina mu maanyi. So bw'ova mu kibi n'ogenda mu kirungi, Mukama akulaga ebirungi. Nze nali sambalako olugoyi nga lupya, nga nyambala mivumba, ate gwe bamaze okwambalamu nogugwako 5, 4, 7, mpale ya kasanvu ng'olwonyiridde mazeeyo. Naye bwe namala okukisomesa mami n'ogamba ku mukisa, abantu bawanyisa emikisa gyaffe. Ngamba naye siriva wale busente butufuna 20,000, naye batugamba kiro ekyoto kitugamba buno obusente butubawa tukimanye butono, naye bw'obeera wano osobola kuliirawo looni. Kati nga be banyini looni ezo ate betukolera, kati tebasobola kukongeza omusaala kubanga bamanyi ng'ogenda ku kyoto kiro ojjeyo looni ate oteekemu amagoba mangi 20%. Kati ekitegeeza okuva mu kintu ekyo okukiviiramu ddala okiveemu, kusalawo n'ogamba oba kibe sigenda kulya looni, n'okkiriza Katonda n'omanya nti kino kyoto kituliko. Ate abatukulira Abasiraamu n'ogasanga ng'oli emmere akugamba girekawo sooka ogenda okole. Kati twakompoline ntugamba ddala omuntu gw'osanze ku mmere n'omugamba girekawo ogenda okole, n'atugamba mwe wano mwajja kukola. Kati bunategeera ekyo nima tuli baddu awo, kitegeeza tuli baddu, ne tuyingira mu kusaba n'okwegayirira. Kati ffe bebaali batutte eri batugobe, omusajja yavaayo n'agamba bano abasajja mwe mulaba mwe mujja ne mutuula mu ntebe nga bamaze okubalongooseza n'okwati mumubabuuza mwasuze mutya, kati mubaleese tubagobe, balina abaana balina be balabirira. Kati mwe nga tutunagoba bano tujja kusooka tugobe mmwe, kubanga mwe mucunya bano abantu nabo bantu nga ffe. Ninaaba nga kyava mu kusaba kwa wano n'okwegayira ngamba Mukama nyambula maanyi n'obufuzi, kino ekyoto kye tubadde tutuulako nga kye kitusasula. Mukama ntabo kyambule buli kyonna ekibadde kikifuga gw'ojja ofugewo. Kati nyebaza Mukama kubanga kati ndaba bampeeka ekiro, naye kati ekiro sibeerawo, mbeera wano ate tewalambuuza siriva obaddewa. So bw'omala kwangula omulabewo n'omujja ku kyoto kiri n'ozimba ekyoto ky'otugamba ekya Katonda, kizikiza kiri ekyoto ky'obaddeko, kati n'osobola okuwangula. Mukama bawe omukisa. Haleluya! Ate wakati mu kyoto we tulwanira ne tusimba ekyoto kya Katonda. Mukama yeebazibwe. Kati okumanya nsonga nkulu nnyo, naye To know is very important. olw'obudde Because of time, tumukubireke mu ngalo. let us clap for Owulira enjogera Silver. yonna y'amagezi ga Katonda, The way okubikkulirwa, he speaks is the wisdom of God, okutegeera. the revelation and understanding. Bwe tutyo bwe tufuga. That is how we have dominion. Nga bannayuganda As ffe Ugandans, tuli bakabona ensonga y'ekyoto bwe tugiragajjalira, when we don't take serious the altar, y'ensonga lwaki tubonaabona ne tubeera bawambi. that is how we suffer. Muyimuke, Let us stand up twebaze Mukama mu and let bigambo us biffe. thank God in our own words. Weebale Katonda ffe tukoze bulungi. Thank you, our Lord, you've done us well. Tweyama okuweereza We pledge, we vow to mu serve linnya lya you Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. in Christ Jesus, the Son of the living Kwata God. ekimu eky'ekumi n'ekiweebwayo, Get a hold of your tithe and offering. tugenda kuwaayo. We are going to offer. Sister Winnie Sister Winnie ayagala kulokoka, wants to get saved. tugenda muyita mu maaso We are going to call her before. nga tugenda okuwaayo. Mujje tuweeyo. Let us come and offer. Sister Winnie ojje wano. Our Sister Winnie comes in front. N'abalala bonna, omuntu yenna nga tonnaba kukkiriza Yesu okuba omulokozi, And whoever hasn't accepted Christ as your nga Savior, tonnaba kulokoka, you've not yet received salvation, jangu wano olwaleero mu maaso, come here in front. ogenda kulokoka. You're going to get saved. Sister Winnie ali luddawo? Where is Sister Winnie? Winnie jangu. Winnie, please come.
n'omuntu yenna ng'oyagala kukkiriza Yesu Kristo And whoever wants to accept Christ as your personal Lord and Savior, olwaleero today, togenda nga toyatudde. don't go back without confessing Oyo Yesu ye kabaka God is King ate ye mukama. and is Lord. Sister Winnie, come here. Sister Winnie jangu wano You are maaso welcome. tukwaniriza Thank you for coming. webale kujja. Amina. Oyagala kukkiriza Yesu Kristo kuba omukozi wo? Kale gamba nti ayi Yesu kwata mututu nkwebaza olw'okunjagala. Olwaleero nzize okusalawo okukkiriza obeere mukama w'obulamu bwange era kabaka w'obulamu bwange. Nsonyiwa endagaano zonna ze nayingiramu ze banyingizaamu mu kumanya ne mu butamanya emirembe ena okuviira ddala ku mulembe gwa Adamu ne Kaawa, obujeemu bwonna n'obutawulira bwenenya, era olwaleero neekutula ku kikatonda ekyo kitamuuzi, katonda w'eddiini, katonda w'abeewaffe, katonda webaffe n'ekika kyenvaamu nkwegaana kusenguka nyingira mu kika ekitukuvu, ekika ekyenvuma. Nzikiriza Yesu okubeera omulokozi wange. Wanika emikono gamba omwoyo mutukuvu jangu ofuge mu bulamu bwange, otuule ozimbe namulondo yo mu mutima gwange okuva n'olwaleero mpaka Yesu lwalidda ngenda kuweereza. Kwebaza kubanga n'ebizibu byonna obitutte, essanyu n'emirembe biyingire mu nnyumba ye waffe. Ndokose, gwebale Yesu okundokola. Amina. You are welcome, Sister Winnie. Linda Kukata. What's your name? Chiria? William. Gamba nze William. Nze mu maaso go olwaleero olunaku z'omwezi 2 njatula ebibi byange n'ebyonoono byange n'ekibi eky'obujeemu, endagaano zonna ze nayingiramu okuyita mu bazadde bange nange ze neekolera, endagaano z'ekika, obuzaaliranwa n'obulogo bwa Yekizibeeri n'obulogo nzeenenya, nzeegaana, nzeekutulako, nzeeyawulako, nyingira mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu. Njatula Yesu okuba mulokozi w'obulamu bwange. Wanika emikono gyo, gamba omwoyo mutukuvu oyingire mu bulamu bwange, ofuge namulondo yo ezimbibwe mu mutima gwange. Wamu naawe Winnie mugambe nti ayi Mukama jjayo amannya gaffe mu kitabo ekyokufa. Naawe yatula mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, era tujjukirwe mu nnaku ez'oluvannyuma tukuweereze mu linnya lya Yesu. Amiina. Ffenna tuwanike emikono gyaffe tubasabire. Mukama tukwebaza olwa Winnie, tukwebaza ekitiibwa ky'amawanga olwaleero basazeewo okubeera omulokozi waabwe. Tubeetolooza ekisa kyo Mukama, beetolooza era ne bamalayika baabwe ababadde bakola ku nsonga z'emmeeme zaabwe babeere activated. Bwe wabeerawo ekirwadde kyonna n'ekizibu kyonna tubigoba, fulumya buli gasiya yenna, byonna bye bayambala, byonna amalogo gonna tugaba kutulwako mu Yesu omwana Katonda omulamu. Bayingira mu famire ey'okukkiriza. Weebale Yesu kubanga wawe emirembe era bagenda kukulaakulana okuva n'olwaleero bavudde mu nnyumba ye waabwe bayingidde mu nnyumba yo. Tubaaniriza mu Kristo Yesu Mukama waffe twebazizza. Amiina. Nsumba okuva n'olwaleero mulokose. Mujja bagenda kubabuulira, omusumba agenda kubabuulira services. Ani agenda okwogera nawe? Charles munayogera nabo after? Okay, kale. The grace of our Lord Jesus Christ And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amina. Mukama abawe omukisa, Amen. Mukama abayimuse Amen.
musaanire Amen. mugende muwangule Amen. muli emiryango gy'abalabe Amen. Kristo Yesu. In a worship team. Worship team.